nze ndinga katumwa mbeera nga katumwa era omirimu egyo ndikwasaganya bulungi nnyo mwana wange ow'omulenzi sebo kitange mpulira abakonkona wabweru abatuzinze bebaani abo dadi nandigambye nti waliwo abatuzinze taata ezo ziba nsanafu oba njuki taata nzikiriza nkutegeeze tulina abagenyi batya abo taata bakopi balungi batukopedde ddala kuviira ddala ku nyambala taata bami bataddemu emitega nswera ne waliwo otayagala bazibiddewo ddala bazibyewo bambadde ekizibaawo olowooza ku mukolo guno kwe bazzeewo oba balina we balaga taata era balaga bazze wano tubakolere tutya abo sebo kitange tonaba kubakolera kintu kyonna taata nzikiriza nkusiigira kifaananyi kwabakulembedde kisiige kati tugeze nno yabakulembedde ojja kuntiisa sebo dadi alina omutwe gwa mwamba Jindako. Oba mugagga. Osiga kifaananyi. Osiga kifaananyi. Oba n'omutwe gwa mwamba. Jjukira mwamba tezimbibwa mwavu. Oba mugagga. Naye kumwambwe kugubako ensonda. Kuliko ensonda. Ngulaba. Kiriza gwa kigagga. N'atuloka kuba. Wanji. Zikiriza nkutegeeze. Taata essaati ye esolobyemu ku lubuto. Alina olubuto lunene. Olubuto lunene. Lwaki alina olubuto lunene tunamusobola oyo dadi si lwabiwuka taata mugisajja mugagga era teweemuula nnyo aboogezi tebanyiiga dadi era musajja mugagga kuba olubuto lwa ssente kuwaana nno alina engeri y'akabaligabaliga atambula nnyo kitegeeza ki mwana wange dadi aba musajja mugagga nnyo aba yeevuga ekigenda kimu kirinya ku akiserereeta ekirala kirinya ku buleeki mpulira kekabaliga ako omuwanye musajja mugagga oba nanga mpaane muko kati naffe nange nsiiga oze naye tuze fenna taze bwomu naye mwana mujja ku mikolo nga ogozanga mwogezi omukolo guyinza okunyumira galwaki omukolo kuba yinza omuwala nebisi nebitaliyo nebimuwaakuwa kampaana ono dadi alina amuwerekeddeko tali bwomu ayise ne mwanyina dadi wange buli kyoyagala ekirungi kyonna fe tubeera nakyo wano era tutuula nakyo amaanyi tunakatandika amanyi agange nze Lito Man Uganda pulezidenti w'emikolo muli bangi Lito Man Uganda ne Lito Man Kenya gyali simanyi Zenete kaka Uganda ati njagala ensi yange Uganda kati oyogerera ku mikolo ne bakuwa ne ssente naye ndoza ge bakuwayo ng'olukumi okusinziira olw'okuba okuŋŋanja kiro y'obucupa ne bakuwa olunaana sebo si bwe kiba ku mikolo si bwe kiba oba kati tugenda ate gwe bakuwanga mwana muto ekituufu kiri ki oli muto oli musajja era mukizeemu bakizeemu oba obawandoddemu obawe kambaleke naye nga ekyamazima ekimu ku byo nyinza okuba nga ndi mwana oba nga ndi mukulu ekimu ku byo okisobola omwana yasoma n'owerera omwana wo n'asoma n'afuna ne diguli n'atandika okukulumya abazadde tuweerera abaana kufunamu kweyagala naffe tubeere bulungi kuba bw'abeera obulungi naawe obeera bulungi obulira otya nga omwana wo ne diguli agiina naye nga emirimu gimubuza ekituufu kati ayiyiza naye nga gwe gwayiyiza ate ayinza okuba talina kapito ng'ayiya kapito okutandikawo kalimu kalungirungi ate nga gweomuzadde tolina kapito wakumuwa kutandikaomuzadde omuweerera n'oggwamu omwana womuweere ate awo kitunulemu omwana womuweeredde afunye diguli ye mugenze mutambudde oba musomesa mutambudde mugenze ku buli ssomero baganya omuwa kati gwe omuzadde omwana oba omuwa magezi kyatule waka akuliiririre nedda agenda anoonye kyakola kitegeeza naye omwana waba omwangungu yagamba ensi bwe kyo weegize kanoonye kapito mpolampola oba olunaku sevinga 2 2
bulijjo neyita naye okiba kigaana ekyo okigaana naye Lito Man mugezi naye era kyokigaana ngadde wakitawe kalima naye ate nawe obanga wamugoba abatalina wakulaga Lito Man nno ali smart naye tali yekka ne manager we naye Alo, ali Alo, sebo. Mwebala okuweereza. Kale sebo.